Here's the final channel B in the no. Natuwa yongela maulida amalala. Nyongela kujukiza anta maulida baka kutusi wako Mkonex Properties Uganda Limited. Baka fulu Murio Estate. Wamu neba nafe bata Urbanic Tours and Travel Agency. Banunga bako la kubia kula ambula na kutuwa la bantu vweru. Namba ze simozi. Laba ze kubeko. Kaze kusasira. Unaku urwajo nafunye kumauli renga gala ganti. Emoto ka president jeyamua. Yajitunze akayasi kamo kubie. Na jitunda. Vola babine ebintu. Yabizibu. Waluo wolie mere. Mutuwali inga batotu wali ange mere no gamba. Kendi de wano. Sijia kudamu. Nize temumbara ne kuche gulo. Mutufu. Tuwali inga tuweri imba. Kastawe baka woti ugendo zuku kanga. Eche gulo ilo chetaga. Waka chaka kube mere mulo utomu. Nige waluo wolie mere. Katine bano. Bafu na. Ebirabo n'omutitinde gw'ensimbi ne tugamba bano tebali yetaaga sente n'akamu. Bafuna ebitiibwa, bafuna ofiisi, bakuba kampeyini, bafuna emirimu emisava. Mu butuufu ne baweebwako n'abajaasi, simanyi oba bakyabalina. Ba presidential advisors bakyalina abajaasi. Ekyo kye simanyi. Naye emotoka UBF 610S Land Cruiser oba gy'oyinza okuyita mpenkoni nga kyali kirabo okuva President Museveni. Eri bano abakafe kusasira bunaye agaliwo galagandi yajitunze edobozi ndifunye ngakusasira agamba emotoka tebamu wa masiro ndi alinodi yito Buganda bono kubutegeza konti bannaye amasiro ngatonda kankwe kafe kusasira tebampa masiro ndi munanga amasiro boboga tunze oina kunganya Buganda bonna bubulirize banango nuwachi yatunza amasiro nandi bale motoka ndo zanga 10 mu lujja singa na lisi zitunda nenze motoka zivuga mwaka ayino njivuza nanyo njivuze emyaka 2 bwe mvuga bwe njiko wanga ntunda nga ngule ndala okitegera tebampa jembe kugamba bade bagala kungatana motoka iyo na mirembe bade bagala kumpa motoka iyo kugamba bagala jinesibeko bangatana iyo na mirembe Muro kambata njino jitunda. Kubanga ila sisi kuma murujia. Haamba nyono na mba ndi ibuda. Buenko weno. Nganguli indala. Yena guzi indala. Muna febatu naza. Tulinga baba asila nila kurujia. Bambi. Bambi. Omkaza ono Bambi laweka anechi chamu. Anechi zivo. Ate Bambi daga edwaribu ya liari. Gwaribu ila kuunze. Kati Bambi na msonyi wanzi. Sina kutebe na we. Sirida. Era nseka busesi buno audio bwonsesa Bambi webale nnyo mpereza ebinsanyusizaako olunaku ekiro kya leero. Nsesezaasempadde efudi. Bwetutunda bwetuba nazo muba naye tebalina kaadi zaazo bavuga bufusi. Bwetuzitunda bwate gundi batunze zaaki bannange abaana Uganda mwagala ki? Bambi mukazi watu nayenze alabye kubanga aino budde bwange bungi ate nze sina budde mukwano. Budde ina butono, butono nnyo bwakuweereza gwanga. Ekirala, emotoka gye natunze yabadde yange. Okitegeera? Kase, agambye nti nno emotoka teyagitunze nti lwakuba ali bubi, nti lwakuba kinaye buli mwaka atunda y'ekintu kye kyaba ayagala kuba yandibadde n'emotoka nga 10. Naye kye mmanyi, waliwo wano omusajja omugagga ng'ambye omuntu wakuwa ekirabo. Tosobola kukitunda. Ekirabo kizibu okutunda. Osobola otunda emotoka zo zeweegulidde oba ki naye ekirabo ky'olina okujjukirirako omuntu. Sobola okiriramu ebinyeebwa. Kitegeeza embeera mbi. Embeera eba ekususeeko. Omuntu wakuwa ekirabo kizibu okukitunda. Wakati kasi ekyo kirabo kye yandirabiddeko gavumenti ye NRM. Kyafunyeemu mu struggle naye. Ndowooza kale ng'oggyeko ssente. Kati waba akitunze gwe otundira ekirabo. Ate nga si kalabo kirabo. Ekyo nno kirabo. Motoka yo ne wandigivuze nga mukusande kwokka. Wanditegedde nti nina ekirabo. Anyway, mwoyo gw'abagagga. Kazi ono era yaweebwako akajja n'akola kampuni y'ebizigo. Mujjukira kampuni y'ebizigo oba yali kusaasira Beauty Cream. Era wali amawulire agajja mbu yagiryamu ebinyeebwa. Ne kampuni y'ebizigo eyo. Naye tetwategeere ngenda gye yagenda. Kitujjukirako omugenzi Kasirye Gwanga yatulisaamu kaawo emotoka yayama amasasi. Bambi Kasirye Gwanga naye yatema. Naye ebintu bya kafe weebityo. Ebintu bya kafe weebityo. Naye
Engeri je watu gambe nyo kwetu hundati tujia kuogera binji. Mawa commentinga mukomentinga. Na yenga biebio. Nse naba gambie senyigo mukambwe. Senyigo mukambwe ye mbutu ufuto inza kunenya kafe kusasira. Na ye okumale miyake ebiri na ya kafe kusasira. Tamaze miyake ebiri inga takola. Kupane wanyani wade takola. Beba nabasi inga okufuna mumu utakola. Ebi vuru, ba promoter, ba imbi. Genda guru, banonu baadi tibanda genda angana guru, nga ba genda mu state house, bafu ni dadalo omutiti imbe, omunene, nga tuguli la volizi ntugambe, zo newe vande kanga ankolo mwaka mula, zo newe vande kanga ankolo mwaka mula, amba sisovola ziweza, obu kade bibiri, obu kade bina, yiyo mpe nkoni, mutufu tuwabe gombe sa, na ye, chiemfu nyemu, abasinga bakaba, abasinga bakaba, chiemfu nyemu ntino, twali nga tukula twakutanga nyone tugamba tetuli damu kulia mu butufu obulira sente ezo wali waizo gamba nze ne efu no bukadde bibiri banali sida mu kukola mbera okusente zange ne ndi akakompo na efu nayo leba ku bitano izigwawu kati ndoza tetwe malaga munyo kayimba chako ka milioni ke yayimba tewe malanga mu wade wajia wesi saha. Kafe kusasira agaba mkubo obuchupa. Iranga vyo nabi avako. Bino vyo nabu chupa. Tonja kuyimba. Ateka tibichi. Kafe kusasira. Mbutufu. Bagamba. Akaimba kensingo kwa gala waka ita obude. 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 Obude vyama nebivuasa. Yee. Budde bubera awo buli kintu okiwa budde nokakkana muno osala pulesa tuka ku bwanguzi wala banagamba nga toyiwa wonya mubiri woyiwa mubiri osolole moguyo lawo nenga te okiwa budde bintu byekola byokka kati awali mu struggle obudde obudde mubera awo budde astobera no budde kimanya ba struggle kati eno story ebera nyo mu struggle ezombi no ne Mr. Update. Ebintu mwa budde bitambule mpola mpola bijatuka biterere bijatuka biterere mwebwa gumumu kumempisa kwa bagamba government jota yagala jigondere yo yagala esobolo kusanga kuwo inza ato butajigondera arene jo yagala neta kusanga ono banga watemadda. It is a final channel, be in the know. Mukwa yongera yo ngatuvudde malega gafe kusasira Bad Bulaka na yavuddeyo na agamba. Akana kano ka aninouni. Kamu kose sezanyo. Ngate yesi charity. I'm not charity. Muju kila yakola akalango. Kovuta sembele rabi track. Katindo chino chavudde kuluyimba. Bad Bulaka muyavadenga video vixini. Edanga tufetumanyi video vixini. Yavera queen dancer. Na yekati muno yavadde tazina. Yavadde just abalaga obwenzi webu yinzo kubera. Ejo techamulumye kubaba chasulide. Wabula post sezize kozo na. Ngo mwana abuza. Munda pa mutia ne Bad Bulaka. Uyajukiride mbu she's not charity. I'm not charity monsa sule. Iravu deo na agamba. Yengo mukazo mufumbo ali norubuto. Alabi radaranga chino chikora. Chimu webula. Ngatajia chigumi inkiriza. Ila nasava unknown. Achikomye mangu. Obaseche wa namateka viva ingirewo. Bamufunireyo ku kiboksi kye sente mujukira bala muyamua ekiboksi ekikalu natuke kanagamba kale mali mukaka sente naye kaite kawera bulonji. Anyway, byonna biyamba okupromoting oluyimba lw'omwana mulenzi ono wesanga nako kabadinga batuvuga mu vuzi speed. I'm not charity but I'm charity. I don't do things for charity. Bad Bulaka wati waagambi anon mugende ku YouTube channel ye munonya kayimba ako mulabe president wa nachali president aika heya vaku ntebe takala kulwako nyo wali wakana ke bakaita Brenda Miles ke Dubai kagambye kati abo naba Bad Bulaka mbasingo okwetunda kobanze netundira muddo dada oba president bulabyo mu Uganda buli omu nangeze president wa da final channel sobolo kubera president na Bad Bulaka yavayo na agamba ye president wabazitunda baba jitunda bakajigaba. Yali presidenti wabwe simanyo wacha kutente beyo nenga vudeo na gamba unknown alekera uko sebi fana nyibye
mbivumuwebo lango mukazo mufumbo ali olubuto. Sija sukawa no unako urale roo wabula nyongelo kujukiza ntamole gano gabaka kutusibu wako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuru wechitu kakurio estate business. Real estate chitegeza polo titaka, farmu, webityo na mayumba. So genda yo ofune poloti yo, echomu kisomurunji osoro kufuna poloti kastobera nechitundu che sente ezigula poloti yo. Zona zilikuwa tano kuchikumi okujako farmland. Kangambe poloti ya milioni abiri uwebera kone kumi oziwayo nuwebera ngusa sulampola mpola. Paka ono malayo kanokoka wanafa babali ebweru bweru wa Uganda sindiko muntu ona kusimira so nota nikosa sura company okusingo kwa sente muganda wo mukwanogo mamamao ataka senta akalie atoko meonga neta katolifunye so Home Connect akoyakataddewo genda yo batukire basangibwa Kampala Road mabiri is level 7 Home Connect aweri nenansa na kumastoa level 2 Opportunity Bank Building ojo kubasangira ntambula ne banafe Bataobani Tours and Travel Agency bano batwala abantu ebweru bakufunira emirimu ebweru bakulambuza mu Uganda bakukolerako ku bya passport renewal visa bichi byonna ebyokutambula n'okulya obulamu ojja kwetaaga bannaffe Bataobani Tours and Travel Agency bwe tubatambula nabo oli ku Final Channel I'm out.